Mpozi no kwebaza. Yes sir. Okubuli ya mazima, okoze bulungi. Oh, neyanze. Oyina obuntu bw'okoloba obusikiti. Bukoze kyamaanyi okuyigiriza abavubuka. Amen. Engeri gye bayinza okubeera mu ki? Mu bulamu buno. Genda mu maaso, mulimu bulungi. Ekyo kize, si kyogedde nga Ssebamala, kyogedde nga member of parliament. Neyanze. Araka kati kiki kyenyinza okwogerako nga bamaze okungamba nti nkoze bulungi. Awangali maaso moji.